Atwanjulide Glasgow African Online Radio. Osobolo ku downloading app eno ku Google Play Store oba App Store. Ogende kulira music we yenagwe wetaga agende kuisa mulunaku ne muchiro chonna. Gwotawuliranga ko ne gwali ulideko. Oyagala luimba loruzanyibwe. Oyagala kutumira oina birango obuyagala kulanga. Gede ku WhatsApp number plus nyenya musambo nyamukaga 2 mwenda munana 5 35 munana. Oba ku email lule.nasa1997@gmail.com. Oba ku mukutu www.glasgowafricansociety.co.uk. Glasgow African Online Radio.